Za GANO Katumba Wamala okumaliriza mission mukama je ya mtu mokola, otherwise mukama agenda muteekako obusungu bungi nnyo. GANO Katumba Wamala, maliriza mission omukama Katonda je ya kutuma. Leka kwebuzabuza, leka kwekomumba. Mukama Katonda ayina kye yakutuma okukola. GANO Katumba Wamala, kyoganye okumaliriza. Walakitwa na chema lila yowe ilikaguta Museveni. Yali akukunku mude amasasi musajabwe. Museveni yali akuse. Banja wakubitwa amasasi mungerie muje wakukua mwa amasasi wunaba afa. Banja abate kiwanga bave wawe kubudewe mwa wachila wa mutuntu wunaba afa. Bwesoka webuze. Gwani mukama gwe yabikaka kasuli GANO Katumba Wamala? Gwani Katonda gwe yawayo second chance nti Katumba leo togenda kufa? Naye nga ate bannaba soko kubwa amasasi bafa. Kitegeeza mukama ayina omulimu gwe yali ayagala osooka omalirize. Ayina mission gye yali ayagala Katumba Wamala osooka omalirize. Soka webuze GANO Katumba Wamala, lwaki balibe basoko kuwa bafa? Lwaki nze nawona? Gwoloza mukama yakulekawo mu ngeri ya mafaya, yakulekerawo mission eyamaanyi. Katumba Wamala toli mulimi, tyomulimu gwolina okumaliriza gwa kungula. Toli muvubi, tolina kusooka suula nanga. Toli mulunzi, tolina kusooka kama mata. Wabula omulimu gwo gwa kulwana era omununuzi. GANO Katumba Wamala, gwe ng'omununuzi mukama gwe yawa second chance. Nakugamba nti aha, sigenda kutta leero wadde banno bafa, gwe nakulekawo. Kitegeeza olina omulimu gw'okumaliriza. Kugambye toli mulimi nti olina kusooka kungula. GANO Katumba Wamala, oli mulwanyi. Ito boss mkulu wangi nsani sokula. Kakati omulwanyi, nga balwanyi banne baba kuba amasasi, ne baba ta ne bafiirawo. Kwesoka webuze, walina bulletproof ku mubiri gogo nanti oli wa bulletproof oba oli wa choma. Kwesoka webuze, gwe tofa, tebakuzala mu lubuto lwa nnyoko emyezi mwenda gye wamalamu. Nga Chirumi ya jayamalamu, nga Kawesi jayamalamu, nga Kazini jayamalamu, nga Dr. Andrew, Luta Akome Kaira jayamalamu. Wesoka webuze, wachize nina sigala huo. Echa kusigaza huo, oina missioni, eyo kumaliriza. Missioni joino kumaliriza GANO Katumba Wamala, nga kuwa mruwani. Kununulansiyo, Uganda. Missioni. Joino kumaliriza ya kuruwana na musajja gwe wakola kona ye. Ya kuruwana gana musajja asaba na Uganda nga mwemuli no mwana wo. Ya kuruwana gana musajja abye gwanga. Ya kwega takuwa na Uganda mununule gwanga. Na ye GANO Katumba Wamala today na ulira mwakola misa. Wera zomu kama Katonda kurewe birungi vya kolete no kusevingo obula mungu. Mukama teyakuonya kukola zipate na kumweba sabi ya manchoro. Mukama yakuonya kwega kubanna Uganda okununula Uganda. Na ye ndabira ddala GANO Katumba Wamala olunaku olwaleero olyazaamanyizo omukama Katonda. Omukama Katonda tonna muddi zecho kye yakuwa. Omukama Katonda tonna muwa nsonga lwaki yakuleka kunsi. Nsonga joino kwa mukama Katonda lwaki yakuleka kunsi. Gwe ng'omusajja omulwanyi kugusa mission kumaliriza mulimu. Nkugambe toli mulimu.
Toina kumaliriza kukungula. Mkugambe toli murunzi. Toina kumaliriza kukamandi. Wabula olimu sajja murwani. Oina kumaliriza kurwana. Era mukama Katonda yakutunulira Katumba Wamala. Ne yebuuza ono second chance namuwa yachi. Namuwa second chance. Ng'omulwanyi amaliriza omulimu. Naye ate second chance ogaanye gikosa. Kuba akafaananyi mukama we yawonya Daniel empologoma. Singa teyabuulira kigambo kya mukama ate nga y'ensonga lwaki yawonya empologoma. Kubanga yalina mission ey'okugusa. Lwaki gwe mission yo Geno Katumba Wamala ogaanye okugigusa. Lwaki okyakolagana n'abasajja abatta muwala wo? Lwaki okyakolagana n'abasajja abaali batutta obulamu bw'omukama n'akuwonya? Lwaki okyakolagana n'abasajja ababoola bannayuganda banno naddala bannayuganda abava mu ggwanga lyo Geno Katumba Wamala? Tonnawa mukama nsonga lwaki yakuleka ku nsi. Mukama Katonda ensonga lwaki yakuleka Geno Katumba Wamala ku nsi. Yali ya kugusa missioni. Nchidamu. Yali ya kugusa missioni. Geno Katumba Wamala oganyo kugusa missioni. Geno Katumba Wamala oganyo kuruwane niba na Uganda. Geno Katumba Wamala osuso kwe kiriranya. Geno Katumba Wamala abatta muwala obeba kulonda kuwa minister wa transporti. Geno Katumba Wamala. Mukama bali kuzinda omulundi ogwokubi tagenda kubana ensonga lwacha kuwonya. Kubanga ensonga lwacha ya kuwonya olwasooka wagano jigenderako. Sikwe wa chuma toli wa bulletproof nti bakuba amasasi gwe tegakutta nga bannoga abatta. Naye mukama yali akutaddewo ng'omujaasi omutendeke omujaasi amanyi abasajja. Era omujaasi asobola okubuulira abantu ekyokukola. Naye Geno Katumba Wamala ogaanye okuvaamu omwasi. Lwavaamu omwasi statement gye wakola Bobi Wine nkwagaliza okufuga ku nsi eno naye simanya obusososoze mu mawanga. Bye batulangira ate naye by'otulangira. Obusososoze bujja tuleese Kyagulanyi. Ng'obusososoze tewajja. Nga tuwetegekera mefuga nga tusula beni chiwanuka tugende n'obote omulango. Nga usoze tewajja. Nga tusula doktanu utakome kaila tugende Museveni omunya Rwanda yeito omunyankoli. Nga usoze tewajja. Nga tutamra ni Dr. Kiza Besje. Netuleka wa Johnny Seba na Kizito. Lwaki bujja leero. Nga tulese Kyagulanyi Omuganda. Siru wa kuba Muganda.